ebitongole byateekebwawo bwebanga ebitongole byateekebwawo kubanga tulabye ebyenguudo byebibira ebyaki ebisinga obungi naye tulina okwebuuza babiteekawo nakigendererwa ki kukulaakulanya bannayuganda biina enkola byabaleeta mu ggwanga eyakyusa eggwanga lino kubanga byo byalinga ebitongole baali bateddemu abakugu ab'ekyokukyusa ki obulamu bw'abantu kati essaawa eno kati mu kuzuuka mu kulaba nze kati twogera ffe mu kibiina kyaffe ky'amazima g'ebyobufuzi kati gavumenti bw'eteekawo ebintu eba n'ensonga ebiteesaawo kati kyenjagala okutegeeza batuwuliriza waliwo muliyo politiki tukiyita dual being of a government dual being of a government or dual being of a human being kitegeeza nti gavumenti oba omuntu ayina enzira bbiri waliwo oludda lwolaba n'oludda lwotakola ki kati fe abasomi baliyo politika bensi etalabika fe tusoma oludda lwokola ki lwotalaba kubanga bwe lubako ensonga enkulu zebatakubuulira eno lwaki ebintu bikola ki biteekebwawo kati n'olwekyo juzi nakoona ku nsonga egamba nti Coffee Development Authority lwaki bagiteekawo kubanga kati abantu bakaayana nenze nababikkulira ensonga lwaki yakola ki yateekebwawo kati bino ebitongole ebyateekebwawo tulina okusoma ebirowoozo bya pulezidenti ebitongole bino byateekebwawo n'ekigendererwa ekyokuyamba gavumenti oba okutuusa obuweereza nga bwe yali esuubiza naye nga kigiyamba n'abali mu gavumenti obutategeera bana bali mu gavumenti ebigenda mu maaso kati in fact singa abantu babeera wano nga bagala kukuusa butaginga kwonoonera bitambula ng'ate n'oteekawo ekirala wano kiba kitegeeza toyagala ono amanye ono byakola naye ng'ate balinga nga bagenda okukola byebimu naye nga kigenda kukuyamba mu nteekateeka empanvu obutategeera kati ekyokulabirako singa abantu bakimanya nti pulezidenti Museveni agenda kubeera emyaka 4 ng'olowooza bali basobola omukkiriza bali mulemeserezawo naye togaa nti waliwo abamanya ne waliwo batamanya waliwo abamanya nze mu 98 nali maze okutegeera nti bagenda kukyusa ssemateeka mu 2024 why manya mu 20 mu maaso kubanga waliwo debate era gudi yaseka n'okuseka waliwo profesa yali ayogera bali banukula profesa Kanyeyamba nga kuna bulungi egamba kati bo naye profesa yali akakasa eggwanga nti ssemateeka ge tukoze bakoze ki tiwali ali munyeenya naye nga baseka basera bawono byayogera ki kati n'olwekyo bino ebitongole byateekebwawo nga birina enteekateeka gyebitwala mu maaso bali abali mu gavumenti wakati obutagitegeera naye nga biyamba oba okutuukiriza obuweereza oba nabo okutambuza ekintu okulabika nga kigenda okumala emyaka gyonna mu maaso kubanga ensonga enkulu yabyabufuzi kati ebitongole bino bibadde nga bitambula bibadde biyamba abali mu byobufuzi obutategeera nteekateeka ya pulezidenti Museveni emyaka gyonna nga babeera naye wano boogera naye bannabyabufuzi bamanyi kiri kino naye nga kyebaliko kyabalaga si kyaliko bagenda okenda ali ku kirala ngati bantu basigala mu bbanga bagamba nga bamumanyi nenge bakola ki sembaga nti gavumenti erina face bbiri kati empeereza eyo bwegenda jjukira owekitiibwa pulezidenti Museveni abadde awa promisi mu bantu ngenda bagagawaza bonna bagagawale aleese entandikwa aleese ebintu bingi naye nga bisambire mu ebyo ebitongole abikulie nti ekitongole kyakisama mugerwa entandikwa eze nti ate wano simanya nupisavu whatever simanya biki nga bijja biyitira mu bitongole ebyo naye mu kuyitira mu bitongole ebyo kati ebitongole ebyo nabyo ngeri gye bitegeera nti byabufuzi nabo balaba bingiramu ne balabanga nabo balina okulya oba oliawo ne batutuukiriza kati ate olina okutegeera nti amamesa amangi tegeesimira bwennya kubanga ebitongole bino bwebanga byali biteeddwawo bibyeku bibikola ne biri ebiri mu gavumenti kati onaasuubira nti ono yanaakola ono yanaakola okukkakkana nga ebintu bitambula kubanga buli muntu tewali ayina mandeeti ejjudde buli muntu aga nti oba ono yanaakola oba ono yanaakola by the way kakuyogedde kalabikira nnyo mu nguudo waliwo oluguudo olwo ogenda okulaba buli mukulembeze nga nti olwo lwa yunula ogenda okulaba yunula ng'ega nti olwo lwa kanso kati buli omu alulekera twagala okuyamba abantu baffe abali mu kibiina kino bategeere dynamics zensi bwetambula kubanga bino nebogenda mu university nebogenda tibanyimanyi osanga profesa amanyi ebintu byako naye kati eyo enkola kati osanga ono aga nti oba ono yaani kwegamba okugenda okwekanga tibakoze mu bujjuvu osanga sente zimbazibwadde oli sente abazirese eno mu bitongole byeso ate ne mu state house wali ekitongole ekirala kati osanga abantu batandise okuba nga bakola ki nga oluusi tebatuukiriza naye jjukira by'oba ogaba
byosubiza mu campaign babyagala ku ground je walwanira bakubanja tukicho tuwa enkula kula neriwa neringange kati omukulembeze ne press egene mweyongerako kati wekitiba Jerusalem Musalebu yatuka onakola committee nakola report ye kubanga report ye ivudeko kugata ebitongole ebyo era president agali yamugolokosa ye report ye yamugolokosa kati njagadde banna Uganda kubanga waliwo akalega bicha njagadde banna Uganda namwe banna mawulire n'abategere byafaayo muyambe banna Uganda. Jerusalem Musalebu ina interview yakola mu 1995 enaku z'omwezi 5 omwezi ogwokutaano 1995 interview yasoka challenge yasoka okukola interview yali y'amaanyi interview eyo eri mu katabo k'etatale 6 ku page ye 10 mpaka 13 nga wansi w'omuto gama nti Uganda to lose the future if nti Uganda egenda kufira bisera byayo yomaso singa naye Salim Musalebu yakola interview yali yanukula olupapula lwa Daily Monitor lwali lukubye omutwe okugamba bwe guti nti wekitiba President Museveni yali amaze okulemererwa okutambuza amaje n'ebyobufuzi mu Uganda bimuvudde muki mu ngalo. Kati Salim Musalebu n'akola interview ng'ategeeza banna Uganda ng'abasomesa n'okwetegeeza Museveni yani ng'agandi Museveni gwe manyi myaka 3 mmeka President Museveni yani nanyonyola wengeri gyazimbamu ekibiina nanyonyola engeri gyabakyusamu obwongo bonga bo bali bagati omutsege owamajja kulagala nti n'omuntu wa bulijjo nanyonyola engeri gyabasomesa n'abaganti omuntu kubenga olumuseka lukolagana n'omuntu wa bulijjo era mukwatagana mu bakomanda ne bakyuka n'abasomesa bw'obanga omulabewo ali bwati omwentebe y'omu maaso n'abasomesa n'agamba n'okugamba nti bw'otuuka ku mmeeza ya President Museveni n'osanga lipooti ebitongole bikesize bimuwa okusaanyawo abantu abamulwanisa naye abayita bise n'abasomesa ngaki naawe ebyokulabirako naga omusomesa ne sikiima baawukana n'agamba eskiima ye muntu aleeta ebintu nga beeta mu ngeri ya kifuba abeeta mu ngeri yakwerowoozako yekka tasomesa muntu era tubigenda mu maaso naye naga omusomesa ne bubanga gwe oganya okugobera kyagamba naye ng'abadde nga akiraba kirina amakulu ajja kutwala obudde okusomesa nga takubugutanyi mpaka omutegeere mutambule naye naga nti amaanyi ga President Museveni ye nga gwalabye kubanga yaga nti yakwatagana okuva mu 7-6 mpaka 9-5 egyo myaka 2 plus naga naye mu myaka 3 muguma n'okuva emabega nga tanamwegattako yakyali muvubuka muto naye okuva mu 9 yabona naga nti ekyokulwanisa kya Museveni kyakozesa abantu kyebatamanyi kumatiza abantu takayanya muntu nagamba nti niwe twali mu twayango nako ekyokulabirako naga twatugenda kuba kabamba tutambudde mayiro nyingi tukoye kabamba tu niwe tuka balakisinga bulayi mayiro ngemu n'ekitundu n'asindikayo bambegabe ogenda okutuuka erebaga abasajja bali mu balakisi bategedde n'abagambe n'ayita bakomanda baga nti ati tukyalumya tugende tuwano watufatu n'abamatiza essaawa 6 ng'ali mu basomesa ne bakyusa bakola ki naga nti ataawuliriza ataasomesebwa abalumba lubiri bonna basaanawo kwega ng'akwenya okulabirako nti akusomesa n'akutegeeza n'omutwala lipooti nti mutta abantu naga nti okutta abantu okutemula abantu kigasa kyakola luddawo n'akusomesa n'obawo ng'okoze eki kati lwaki mbagambye bwentyo kati oyo ye Salim Musalebu omuntu gwayogerako lwaki njuliza Sale kubanga Sale yakoze ripooti eyaki efuuse kaziko natabula eyekugatta ebitongole yagikola President Kayibi ate Salim Musalebu yali ayogera ng'alaga maanyi ga President Museveni ng'alaga nti mumanyi President Museveni lwaki yabwandika mu biseera ebyo Federo yali ekutakati nga Federo ekutta omuliro lwaki baga nti Museveni gavumenti muvudde mu ngalo nga Federo ekutta omuliro abantu bagala Federo ate bababuzaabuza ng'otalo lw'amaanyi ate ng'ekirala ne Meja Itongwa ng'ayingidde mu nsiko nga yakomaninga ya Federal Army nga tandise obuyeekera ate oyo yali komanda wange mumanyi yatulwanisa nga loza n'esasi ziyita muntu Itongwa omusajja toli wa musajja wa muzanyi kati nga debate yaki ng'ensi eyuuga kati abantu balaba ng'ensi eyuuga n'abasomesa nabaga mulaba omusajja oyo mulaba ng'ensi eyuuga naye ajja kukakanya ki kati kyenva njagala abantu banoonye ebyafaayo President Salim Musalebu atwale akatabo ako ke yayogera ka interview akatwale mukulu akamuteere mu mmeeza amugambe ki naye kati ekyo mu byobufuzi tutegere nti amaanyi ga President Museveni abadde ng'amatiza abantu emyaka gyonna gemaanyi ge Salim Musalebu yatugamba yali asomesa bana Uganda era mu butuufu n'enkakasa yali amumanyi kati olwaleero debate eze emmwanyi zikutte wansi waggulu kati bitongole ensi yonna eyuuga kati nziramu ne neebuuza kiki kati muliyo politiki tulina ekintu bakiyita reverse baptism reverse baptism kitegeeza mu Luganda nti
nti baptism kitegeeza nga bakubatiza ntuma erinnya liri bakwa muziki kati ensiko ekumanyidde oba kwe bakumanyidde ntono yani kati mu society wagwawo ekintu ekyamaanyi kiyinza okukyusa Umaru n'ava ku mbeera gye baali bamumanyi n'afuuka omulala okusinza ku mbeera ekoze eki eguddewo. kati nze nali njogera n'abasajja abamu abagundiivu ne bagamba nti bwe twakuba akalu kano akawedde 2021 akalu ako kakyusa President Museveni abantu ba Buganda bamuma akalu tiyasigala kyeki era lyali yaŋŋanda nga twagenda mu State House muzeeyi teyatwaladde ekifa y'amazzi na biki kwega muzeeyi yanyiiga nnyo kati okiwulira kati okunyiiga okwo kwakyusa Museveni abadde amanyiddwa ng'ateesa abadde amanyiddwa ng'awangula abantu mu kubapersuadinga n'okubasomesa kati mulala takyagala kukola ki kuteesa okitegedde era nze njagala abantu bategeere nti ffe ng'abali mu kibiina kino tuwulira abantu bategeera abantu kati abantu nganzi Kizito nze nali nkitegedde era nze mbadde mmanyi nti muzeeyi awangula abantu kukola ki okuteesa naye baga reverse baptism ereeta omuntu n'akyuka olw'okuba nki ekimukyusa kati ekyokulabirako nti Obote ow'enkaaga bwe yajja wano bwe yamala okufuna obutategeereka ne Kabaka Obote yakyuka Obote bwe yagenda na kivubo egundi erugogo bwe bamukuba essasi wano nga bamusi Obote yakyuka tiyaddamu kuba ojulutudde bamanyi okiwulidde kati Amini Alubbe bwe yajja wano abayekera batandika omuyekera ne bajja abava e Tanzania mu 7 n'Alubbe okwagala omuwamba Amini yakyuka Amini yakola ki kubanga embeera yamukyusa yamanya nti kati abalabe bakola ki weebali niye okuba n'engeri gyenkola ki gyemakwatamu kati pulezidenti akalu kano olukajja juzi nalaba nga yalina ndoozi obukakafu nalaba nga abantu bamumya akalulu abaono Buganda naye nga taba nti naye nja kuddamu era mbajjukize nga batomodde kalu muzeeyi yakyuka naga nti nalaba nga eyeekanga nti abantu bano kubanga ebiseera ebyakaasa mmeme bikuwa okutegeera tukiyita muri ya political tukiyita fair weather political frames nti ekiseera ekyakazikiziki oba kusalawo ekyakaasa mmeme kikutegeeza mikwano gye bali batya waliwo abakano babayuga ababenga empewo ekola ki n'okutegeera the trust political friends omuganda waga nti eryokanga netonya kati akaluka eryokanga netonya kakyusa muzeeyi engeri gyalamu ebintu kati n'amanya nti agenda influence ebyobufuzi ediminisinga kubanga reverse baptism ereeta ebintu nga bina nti political influence omuntu gyabadde nayo eba eruusiize aba atandisa ogiruuzinga kati atandika okukakasa eggwanga oba okukakasa abantu atandika kozesa biragiro nti gwe kola kino gwe okuddamu okuzuukusa abantu okumukkiririzaamu nga bwe yali aba takyapaswedinga abantu kati biba biragiro ogenda muliro kandi omuntu gwe twali naye ng'ateesa naye nga kati akyuse kati ye debate mbaga mwenaku zino naye boddayo ne weebuuza nti muzeeyi yagenda mu myaka egyonna yali myaka 35 37 naye mu myaka egyo egy'ekivubuka egy'amaanyi ng'apaswedinga abantu naye omuntu akyuka ate mu myaka gy'ekinaana plus naba nga takyayagala kumatiza abantu kubawangula ku debate that is the question kati olwa nali ngamba abantu nti muzeeyi mulina omusaasira muzeeyi muwange his capital President Museveni abantu bamwetolodde bamukwata tebakyamukkiza kubanga pulezidenti ye muntu abadde amatiza olaba tubali tulwana n'abantu nolaba omuntu alwana yajjayo nga tukutono minisita yali profesa Omonyojo eyiganga emagamaga namusanga mukutte bali bajja nga talina kyafaga mu tweeting mu feketi tujja kukola kwega abadde muntu tafa naye katula muzeeyi ali ki kati kiba kitegeeza tulina okunoonya bannayuganda kiki kati mbabudde ekyakyusa muzeeyi nti kati akaluka mu mawano yakyawo yanyiika nakola ki n'akyawa abantu kati takyalina mukwano gwe kati bw'oba mugaa kiki tuteze ki no gwe bwatokkiza kyange oli mulabi gwe kati abantu balina okuzuula bantu kyabayinfluensinga muzeeyi abamwetoolodde kubanga Sale Musayi yamukolako interview yatagikolangako sebo era nja kwajuinga bannamawulire bati mulina kitabo ekyo mbale njagala baproducing interview ya Jerusalem Sale oba bati mulina bitabo ebyo mujenzi jakubawa mu bifotocopy nye mu biwandike gwanga lina bilisome kubanga era tusomesa Museveni yani President Museveni yani nti musajja muteesa tesakola ki ne kati baga muzeeyi akoze eki agaddewo kati olaba ensonga enkulu olaba n'ensonga ya federa yali yakukasa mmeme eyaki ey'abalabe nga muzeeyi mukaka mwatula n'akola ki n'ateesa naye kati lwaki ekikyusiza muzeeyi ogaana okuteesa ng'alabikanga ali ku sipiidi ey'amaanyi ate luli yali nga muvubuka yali ku sipiidi ey'amaanyi naye kati kiki kati ekireese ettabu abantu bano ba business people baani
bakasabene ate kati kambulira abantu bategeere abantu bogera ku penalty bamuyita muyita penalty muganda wa omugenzi mu Gaddafi mwanyina esite kimanyi kati mukiwulya kuva ku manye penalty mwanyina wa Gaddafi siku muyita mwana Howard Libya mwana muwala kati kyo kibabuda atuwakanya ajiwa nkube winawe so n'olwekyo kati muzeeyi kati n'olwekyo kyo kirese tabu kati olaba muzeeyi kati olaba abantu babona wano bagaba palamenti abantu bonna bali ku bunkeeke palamenti bagisazeeko ate n'ensonga eri simple kubanga omuntu abateeseza abantu okugenda mu maaso okukulaakulana ebitongole muzeeyi yajja tubulye kati nze nkitegedde nti ebitongole bino bibadde bitulya naye bibadde tubifunamu titubifunamu eyo dibeti yali badejja nti abantu bapaganye birowoozo bannange ebitongole bino okusooka babiteeko bitwala kyenkana ki ne baga nti ebitongole bino bitulya nnyo tibina value for money tulina kye tubifunamu tubijjewo ababiteekawo mu kusooka ne beetondera eggwanga kubanga tufiiriddwa mu byo ge mazima nze ngamanyi naye nga mu byobufuzi ebitongole bino byali biteereddwa okugaggawaza abantu gurupu y'abantu emu mu ggwanga lino kubanga kyekyo kye nabagamba nti omuzeeyi Kenyatta yateekawo ekitongole kya industrial commercial development corporation mu Kenya naye yakiteekawo specifically nga kya gavumenti kugaggawaza bakikuyu bakwate obuyinza bunywezi n'akiteekamu omusajja wa Ngingi yafa juzi yalina emyaka 13 kati n'olwekyo ne bino ebitongole byateekebwawo ku nteekateeka y'ebyabufuzi naye n'ebitongole bino abantu bano nabo bakyuse kubanga baali bayamba muzeeyi okunyweza obuyinza naye abalala bantu baboofu nnyo kati ebintu bogera ludikya kubanga bafunye sente kati balinga bagamba nti fafazali tusigalewo n'agende abalala baga nti agende abalala baga nti asigalewo kati era ekireeta ekyo reverse psychology ereeta nti mu gavumenti ijja kusanga mulimu internal tension political tension mu gavumenti mwenyini nga abantu kati olaba tebali ayogera buli mulimu tension kati n'olwekyo nze ndowooza nti ekireesa akagugumuko kano konna butakkiriza kuteesa ebitongole okuvaawo balize batumatiza ne baga ebitongole birya sente za gavumenti bikozebwa ebiti birimu ebiti baasi kati ebitongole tulina kye tubifunamu nga tubabuuza mwali mutaddewo byaki okusooka nti twabiteekawo naye twali tulowooza tugenda kukola mu bulungi naye tulina kitukoze eki n'olwekyo tubijjeewo ndowooza munaala bannayuganda abantu bali badde bakola ki kati ate abantu baga nti ekitongole kino ekyemmwanyi kibadde kituyamba lwaki tokyekaawo kubanga bwe tugamba nti eggwanga lino bannayuganda boogedde bagambye UCDA esigalewo ebadde benefiso kati nga gwe omukulembeze wabakulembeze muyinza okulanga erimu obukyamu naye toleeta kintu kigenda kuleeta bukyayi ku gundi kubanga kati nze muzeeyi kyendaba ekisooka ababaka ba palamenti aba NRM bonna abasacrifices abawonze mu mazima mu byobufuzi abawaddeyo abavuddewo attakubi kwabo n'abantu bonna abaga nti bagenda movement bagenda kuba ku buzibu kubanga eno ensonga ya mutawana lwaki pulezidenti Museveni yawangula debate ya federal n'ebyo nga yitongo atandise yakola bwati lwaki abantu baga nti ebyobufuzi muvudde mu ngalo yayitanga abantu 3-5 yasulanga atunula kuengejinga abantu kati Salim kyeyagamba nti bwe tumanyi Museveni naye abali bakuta omuliro yabengejinga n'abagule ne wandibadde mwagala kino tukole kino okukakanaga ebintu bikoze eki biteredde naye ensi yali ku faya osanga batuse noga nti ebyobufuzi bivudde muki naye n'asula ng'asula atunula abamatiza tukole kino kirimu ekiti kino kirimu ekiti mukupaswedinga ensi neeraala era ensi neetebeekera wanyumiza ne process y'okuzaawo obwakabaka kituufu ate okuzaawo obwakabaka nga NRA abasinga obungi bagamba nedda sebo kamala okugamba yayitamu kubamatiza kamala okugamba ate nze nali eggulu twava mu brigade nze nava mu paaka eri netugenda twava mu brigade council ne bagenda naye nga bakomanda bonna bacommanding officer ne baani nga bo bagenze naye nze nagenda nabo nagenda mu double diff netugenda paka eggulu naye bakomanda bano abayivu abava ekambala bati bakkiriza naye njagala okugamba abaana bano abalwanyi bacommanding officer abavubuka bali bavudde mu twayangu bakasumba bakyasiima basendagire bagamba nti sebo tewali muzeeyi n'adiringa ne bana abayivu abali baganye baani bali abayivu abo naye basebangalo naga baganye be bali abayivu naye bano bakomanda ba ground man ne bagane ne badda ku kusajja Museveni olukiiko lwali lwanaku lumu lwamala ennaku 3 n'abamatiza ne bakola ki ne bakkiriza kati n'olwekyo muzeeyi tumumanyi kati n'olwekyo naye era nze mpa credit ku baana abafa mu twayangu era bannange nali njogera juzi n'abantu abo naye nga nti bannange ebintu by'obuwangwa tubizanyirako kyolwa nayogera juzi wanne bagamba that there is no man however great you are you can win a judgment against your clan or tribe you cannot cut why kubanga bano abaana bonna baali bavubuka bato
bakomani mu myaka 20 naye olaba abaana oba bategeera batege buwangu ngolaba ng'omuntu amanyi ekintu ennyinyi naye kati kola ki situmanyi so n'olwekyo kyekezako gamba nti okuteesa kintu kikulu lwaki abantu tubeera mu teeso lero yakasammeeme kubanga kati bino ebyemwanyi olaba abantu bonna palamenti eri ku mukeeke buli muntu yena ali ku mukeeke eggwanga linga erimu ekintu eky'amaanyi kibanga ekitegeeza nti waliwo omupango okuganti bannayuganda tebakyalina ggwanga mu ngalo zaabwe naye ekisinga okyenjagala abantu bategeere olina engeri gy'okakonyuma ate n'okavaako gavumenti yennyini ye yatandika ekitongole bwemanyi nnyo gavumenti yennyini ye yagala okukijja now what is the concern kati concern eri bweti ey'abantu concern yalibadde kyengezako kusiga ekifaananyi singa gavumenti ya NRA mu 86 mu kujja yasangawo UCDA bwemanyi nnyo netambula nayo negiteeka mu ssente nga bwe bize bitambula kati nemala wano weetuuse nega nti ekitongole kino kiveewo awo naalibadde ŋŋamba nti bano balabye eki tebabanga baagala kwonoona bye baasangawo you get the point naye tebakisangawo ne bakissaawo olw'obulungi maybe bwe baali baloosi kati baagala kukijjawo where is the concern kati concern eri bweti nategeeza bannayuganda batuwuliza nti okuteekawo UCDA mu 1991 yali nteekateeka yakuyamba gavumenti ya movement y'enkyukakyuka okusimba makanda okujjawo kubanga yali erina byejjawo bw'oba ojjawo ekintu olina okuteekawo alternative kati okuteekawo alternative okusaanyawo society zonna ezaaliwo kubanga zaali za UPC abalimu bonna baali bamemba ba UPC cooperative ate nga waliwo enteekateeka ey'okuyimiriza ebibiina by'obufuzi kati wekyo olina ngeri gy'oyinza kuyimiriza byabufuzi ebibiina biremu abeesi nga zino society zikyakola wekyo kisobola kubanga bamemba baali ate enteekateeka za byabufuzi kyali kigumu nnyo kati wali olina okusaanyawo ebyo naye oteekawo enteekateeka nawe nakuyamba okole ki osimba amakanda okitegedde ekyo abantu okujjako nga batunula bbali yali ensonga enkulu nebina organisation zino nazo zaali ziteereddwako naye kati temulina okutegeera kati ogere kino olina okutegeera wano wetutuuse essaawa eno zino yonna organisation zino zonna ebitongole bino byonna space bw'otunuulya abazungu bano balabika nga baagala ligimu kyengi mu Kampala gavumenti nebagiseketerera ge mazima abantu bataddeko enkubo bakola kibakola kati kitegeeza nti n'abazungu bayinza okuinfiltratinga ebitongole bino okubikozesa okujjawo gavumenti president okuga nti bano ababirwanirira nabo tuli mu kubeetegereza that is it kati nanoonya ekijjiramu temunakitegeera kubanga bibadde bina direct contact naki kyokulaba nti NGO baziyingiramu nga babuuza zino sajja zitya kubanga badde bagaziyitamu foreign funding abantu abayiringa gavumenti kati bino ebitongole olwokuba biringa n'abazungu butereevu ate abazungu abamu baagala ligimu kyenyi e Kampala kati gwe oyinza okukiraba nga okiraba naye kati naze yasomesa etalabika mba nkiraba nti luli byalina papasi ey'okuyamba gavumenti okubeerawo naye kati they can be used okukola ki okujjawo gavumenti oba nga tibikyagenda ku ntoli oba ku gita etwala gavumenti muki mu maaso kyona nti sipiidi y'amaanyi togamba gavumenti nywanjasi eno ensonga nkulu kubanga ekintu omuntu kyataddeko sipiidi ey'amaanyi kiba kitegeeza kati kankubuli gwe sokola bwe bayimpiikize deputy president wa Kenya ku sipiidi ey'amaanyi why because deputy president bali bagati ayagala kusula gavumenti ya Ruto kati omuntu ayagala kusula gavumenti tewali kulinda muganda wange olaba ng'ebintu by'omuzannyo naye nga waliwo ensonga ekweke nti abadde akola pulaani basuule gavumenti yani yateekamu omuliro mubavubuka kati obamugjawo maamu tebamulwisa kubanga yali basaanyawo kati n'olwekyo ebitongole bino oluvannyuma lw'okubikenga obulungi ng'ate oli babaze okutwala babikenga ne balaba nti empeereza yabyo yali eze kunyoza gavumenti ate biri kibaliga babiyingiddemu enijjo bazinoonyerezaako kati bumuzeeyi baga nti waliwo criminality ekyo kintu kinene tokiraba nti face value oyinako nzijukiziza nti taata asobola okuba bana balina kasente asobola okugula emmotoka eno zino zemuyita family car eya Nuwa oba Alphard nga taata yagiguze andi abaana be bakane bagyeyagaliramu ku lwesande bagenderamu ku kyaki bonna ku Christmas bagendako mu kyalo bonna taata n'azuukuka lumu naga nti emmotoka eyo ngitunze oba okategedde njagala abantu basike ekyo naga nti emmotoka eno ngitunze abantu bonna basituka ewaka abantu bonna ne basituka baba batuufu nnyo naye taata ono aba n'ensonga eyebuziba ayinza okumanya nti bagenda kutta famire yena mu ngeri mmotoka eno naga kanjijo ngulaka motoka buli muntu agende mwemu oba maama ono alina engeri gyavuga emmotoka eno neyefuula agenze mu kyalo mipango mirala emmotoka egende kutta amagitunda kati olaba ebitongole kati mulowaka ne musituka tunaatambulira wa tunaakola tutaffe ebadde etutwala mugundi oteekeddwa okuba nga otunula ebuziba kati kino ekibiina kye kibayamba okutunula eyo bino si byakulaba ku ngulungulu
oteko kwanga olina okumanya okw'amaanyi kubanga baga nti emmwanyi kati zireeta trillion 5 trillion point 3 mu ggwanga kati n'olwekyo ekyo kikulu naye wayinza okubawo ensonga egenda okuyiwa ekisero ng'eriwo ekintu kyonna kubanga kasolabe ekintu kiri mu speed manya that is power contestation kasolabe ekintu kiri mu speed kubanga abantu abalina obuyinza obuvunaanyizibwa bwe bukulu kubeera na buyinza kubunyweza naye ekintu kyonna ekitandika okunyenyanyeenya obuyinza kati kiba kibadde kimu kitizisooyedande kati olaba vice president wa Kenya yewunza mangu nnyo ebintu nga biddukaga speed kubanga afuuse mulabe wa system osegedde kati n'olwekyo abantu balina kulaba bulabi ebitongole ebivaawo olina okusooka okutegeera lwaki babiteekawo what were the purpose kyobula nababuulira purpose nti government ya movement okusimba makanda baga principle eri mu revolution that a revolution supplants all the order in order to put up its roots ejjawo enkole ki enyenya abantu ebibaddewo ate nga mu society zonna zaali zazimbibwa mu byabufuzi kati wali tosobolaga nti ebibiina birimu abeesi biyimiridde biri ku bitebe ng'ate zino society weziri ng'ate abantu mwebali bamemba kati kyaliba nekigenda maaso olina okuzisaanyaawo okusobola okusimba amakanda oli ku radio budde oyo omuntu wa bulijjo tuwumulamu katono nnyo ate tukomewo eddakiika ziri 20 zezibulayo okuwera essaawa ssaawa 2 ez'ekiro katujji zo ziri 15 zokka eddakiika zezibulayo okuwera essaawa 2 ez'ekiro ssaawa 2 ejja kuba puroguramu eyawo otabadde gye tujja okuba nga tugenzemu tuli mu kibiina kyaffe ky'amazima g'ebyobufuzi ensonga tubadde tukunnyonnyola kawonvu n'akagga mali twakugamba nti mu puroguramu yaffe eno tetwogera byakungulu twogera ebiri wansi w'emmeeza byobadde tolaba kale n'olwekyo ate nno ebimu oluusi tubyogera naye nga weetaaga okussaamu obwongo bwo nnyo okutegeera ki kye tubadde twogerako mukulu kizito olwo future eba egenda kufaanana etya nanti kati singa tubeera ne contestation eno bweti one for example abantu bano ababulijjo abalimi b'emmwanyi common man ye tamanyi bigenda mu maaso sika ekifaananyi kiri kyekugambye taata atunda emmotoka ebadde eyamba ewaka ayina ensonga eyeebuziba bano abantu b'ewaka tebagimanyi bo bakayana genuinely totunda mmotoka yaffe ebadde tutwala ku kyaki okitegedde taata emmotoka agenda gitunda bagenda kunyiiga awaka watabuse what is the future like kyobudala mbadde ngamba abantu nti mu bannamawulire muyambe abantu kubanga editoriyo y'akatabo kali eyali ku headline ku talisika kwaliko omutwe the politics of poverty gwe mutwe gwako 95 era ebyobufuzi ebyobwavu gwe gwali omutwe gw'akatabo ka talisika volume namba 9 kawandiike wenda kusoma 5 omwezi ogwokutaano 95 ku taito yako kuliko nti the politics of poverty waliwo netandikwa nakinaki munderi we wali interview Jerusalem Sale yakola eyakasa meme omutwe gwayo kugamba Uganda to lose future if na empapula sap nga yogera anyonyola abantu kati n'olwekyo kyobulamu balifalinze baddeyo kubanga the very same debate eyaliwo bayizeni nga baga nti bagala kwafuwaza abantu ye debate kati eriwo jembe balifalinga era banamuli bayamba abantu baprintinga ebintu ebyo nakataba okusinga wekitiibwa Jerusalem Sale yali badde akasitwa katwali muganda we kubanga ye yennyini yakoze ripooti amujjukiza amaanyi ge gabadde luddawa bwebagamba nti bwebanga oyagala okusuula omuntu you force him to undo his early achievement oba you force him to deviate from the real character which people knows nti muwaliriza okuva mu kifaananyi abantu mwe bamumanyidde oba omugeramu kuba ekiko kati pulezidenti amanyiddwa ng'omusajja ateesa awangula abantu persuasion ne bawamulabewe naye kati muzeeyi bw'afuuka bw'abanga atabuse abantu bagenda kutegeera maanyi ki kati amaanyi agonza genjagadde okubalaga gekabadde mu Kenya okutwala ligaca nga nebigere tibikwata ku ttaka kati bino ebitongole biramu wano bwe biti n'ebitongole bino byaba infiltrated byayingiramu namuginga bawulira nga kati kuli bino tuwulira nawe kubanga bali abazungu eri wabweru bagala emyaka 4 gamala kubanga abazungu kiki bali bagala gavumenti neveodda nga bagala okubba amafuta naye omusajja balemeseza bakola kamesikamula tujagafu balaba omusajja naye atambulanewo kutaya baga tugenda okubba amafuta naye ono yabamastalinga kubanga nga yakajja mu gavumenti bamugamba nti nga yatuuka mwezi gwakubiri nga 26 January 26 mwezi gwokusatu ngenda kusoma 17 ne bamulumba abaseero si butwagala kutebeka endagaano ey'amafuta nabaga bisibimanyize ni muyekera kamalo okwetegeza nasindika abantu ogenda okusoma amafuta gatwala emyaka 8 kati abantu yasindika mu kyenda ali amanyi nti mu kyenda mukaga nabavuddeko ono yalina pulogulamu y'empanvu
abantu bakitegeere nti president yajaga ina programu yeki naye kati bano abasajja bamaze okumubaza balaba okubba ebintu byabo n'amafuta gabalemeredde bwe bayogezayo tujagasiba 12 13 naye ng'agenda ayogezayo ekisaanye kati baagala muze yaveeko kyekigendwa kyabwe naye kati amaze okulaba nti bwe baba baagala aveeko balina okweyambisa bano abali bigurupu bino kuba badde bakolagana n'obutereevu abamu kyolaga alikaali kuli bino n'olwekyo njagadde abantu muleme kulaba nsonga eno nga mulaba bumwanyi. This is the politics at play, consolidating a political power. Kubanga ono akenga nti bano n'abala bafunye ssente abala bafunye ssente kubanga babaleta ebibiina bino biyambe gavumenti okunywera n'okugenda ku ntoli abala bafunye ssente baga oba muzeeyi yavaako aveeko fudafu wetubi kati ate musajja abataleta bakiyamba tebaddefukedde bano balina okuvaawo mangu nnyo obanga tebanasimba makanda tulina okuba distolinga mangu nnyo. Actually, but tuddayo okukakasa ensonga eyo kyewayogedde nti abantu bano almost batwala ssente ezitwalibwa poliisi n'amagye mu bungi nnyo baalisinga n'abakozi ba minisitule. Nati agambye nti ebitongole bibiri bana bali abantu 3,680 abagwamu batwala trillion 2.986 naye ebitongole bibiri birimu okuba abantu emitwalo 2 ebibiri bitwala 2 trillion 0.9 kati kula bano bavundu buvundu ate nakalala kembadde noonya nti oyina kyowakira dio government nti government ina first bill erabikanga government ejjudde esobola okusuula eri mulambulukufu kati abantu wabeerawo omulabe wammwe asobola okukozesa gavumenti kubanga erina buli kimu kyonna n'asuule webale nnyo kati ate nga batekawo bano bayambe okucekinga bali n'okunyweza eyo kati ebintu bikyuka olaba omusajja ali kaali muzeeyi yadateesa ki kumba ali mu lutalo wakati ali mu combat kubanga kati bwolaba ekiriwo zino si mwanyi bumwanyi waliwo ekintu ekirala kuba bw'obuuza omuntu mu byaddala n'omubuuza nti enjawulo wakati wa ministry of works eya geno kati neyunura makulu kiki enjawulo mbuulira enjawulo eri oli ayinza otuyana mbuulira ministry ebyekola nga yunura tebikola ate ng'ono ayina sente oba yunura byekola nga ministry tebikola osobola otuyana kati n'olwekyo sente zebakozesa olita kulima tebadde tebazimanyi babadde bazimanyi obanga olinga ayina ministries ziri mbagambe muliyo politiki tulina duo like being of a government. Being of what? In the first bill, government is the first bill. Jomanyi jotamanyi. Ate jotamanyi ye kumeri jola. Kubanga bali abali mweri jola batibamanyi. Bali awot. Kati n'olwekyo muwulize kino kibiina kubanga kirimu abasajja abeeteeseteese abamanyi abasomesa entalabika. Noti 75288955 ne noti 788552 28 dakiika ziri 8 zeziwulayo okuwera essaawa 2 ez'ekiro ssaawa 2 ekibiina nga tukiggalawo radio buddu akoze atya essimu nzigule noti 75298955 ne noti 78 5M 57228 z'essimu z'oyitirako radio buddu webale kuweereza ssebo naawe webale kuwuliriza dokita manyi webale kusomesa ggwanga naawe webale kuweereza ssebo abanja loni kisirapo omwogezi wa Nuupu Mpunga Saabukawunti akyagadde nnyo ekitongole kya UCDA kibadde kikoze bulungi era ng'omulimi gwe ayina essuubi mu maaso olaba dokita akoyita ku kyalo osangayo enkyukakyuka nze nno omusajja yakwata sente zange miliyoni ziri munyambula enkoko za vanira 19 nga buli nkoko ngigula omutwalo vanira we natuukira omufuna tunda 13 nekyusa obwanga nengula emmwanyi netandika okusimba emmwanyi kakati zibadde zitaddeko olutotogolo nga zine essuubi nti omwana wange neyima ajja kusomera mu ssomero eddungi ate abasuubuzi bawano beezira kakubye kizone ekyogenda kuwera nti kiro egula 13 eyakase akakaaga akatata k'emmwanyi kagule 2 zino ngazi wabula nze kinyambye nnyo ffe ng'abooludda olw'opozisoni mutuwadde gavumenti espadde ekyokulwanyisa nga tugenda mu kalulu ate ab'ebyalo emu mugenda tugamba ki naati tugenda bakubisa guno omuggo gwe muletemedde nze loniikisiraako omwogezi wa Nuupu Mpunga Saabukawunti mukama abakuumi kale tweyanziza oli ku radio buddu walo naawe bali kuwuliriza
Yes, Franco. Buddu. Hello? Hello? Tulabika tolikiriya bulungi. Buddu. Naawe bali kuwuliriza. Naawe bali kuwuliriza. Kulamusiza Nalongo. Katiwe bane omufuka kuli montamu. Oyenda okukoleka? Obatolya. Ate bwe yasa oboya sentamu. Mwenye maje. Bese twabanga yakimanya. Kyogera wano bali yakipakira. Lwaki kizo kisomesa kino. Ekibako ine banga lyonna. Ekirala. Ekyo bagamba okuzaamu. Bwatwetera embuzi ezina earingi matu. Bwatwetera ebijanjaalo ebyalimu amayinja n'obusaba embuzi ng'ozojjukira. Bebamu abatwetera enzige ezali ku ppata zonyowulira. Tuli beeraliikirivu nnyo olw'ensonga twawulidde ekyuma kyazimbisibwa embalala. Ate ngeeba azikuza ekiyi. Kati ebibuuzo ekiba twebuuza wanga bamanyi nti byaliwo. Oba kino kibeera tekijja kukola. Naye basooka kisema lulimi mwaitenda bakulinnya. Ekirala gavumenti yano okubeera nti erina okwemalirira. Ebibuuzo bingi ga ansa ntono. Ozaajuma kyennengedde okuba tuyinza okukaalira ekibeetu ga tewali kigassa. Ekibeetu ne bakikulekerawo nga ku vanira bw'olaba ne bagamba nti ekuzi emwezi ozitunda zimala kuyita mukulu majemu kiro bajja kusingira 10,000. Era tufunika bye tufunyeemu. Ng'ebibuuzo bingi ga ansa ntono nendabazongende bafaza ngobya. Essaawa esange n'ebekkiriza kino ekiriwo. Nalo gaite Bugonga. Alongaita bali kuliza radio Buddu y'omuntu wa bulijjo. Radio Buddu. Kyenzudde nti abantu tebamanyi debate egenda mu maaso. I don't know whether you are paying attention. Ndinaawe bulungi nnyo. Ti abantu tebamanyi debate egenda mu maaso. Kuba oli agenti bagenda kusala emmwanyi ebbeeyi. Bw'owuliriza general y'abantu. General public kyeyogera. Bo balowooza nti UCDA wevaawo ng'emmwanyi egwa ebbeeyi. Kati Umaru UCDA ebadde ekola ki? Kumaru kamaru UCDA yerinyisiza emmwanyi. Kati Umaru kamaru kugamba bwenti. Ekyo okukubaganya ebirowoozo kw'abantu bonna kubanga abantu tebakyalina bwesigwa mu bakulembeze. Kyekyo kyokka. Tewali kirala. Abantu bamanyi oli akwanino gani nti ku kiseera kiri baga vadde yalinnya omuwendo n'agwa. Embuzi ab'enzige waapi. Kati abantu balina references. Okitegera kyegamba the all issue eri ku trust in leadership. Kubanga abantu babanga beesiga abakulembeze bw'ogamba omuntu bagoberera. Okitegedde kubanga baba bamanyi nti endowoozayo eri mu interest yaabwe. Kati oli bw'aleeta peneti olinaga nti peneti bamuwa sente obuwumbi 1,400 azimbe eddwaliro liribooti liriiwo. Naga nti bazimbe ekyo tuwali. Kati abantu baba kyekiri kye nagamba nti what they call nti reverse baptism nti omuntu ebibadde bigenda bigwawo biyinza okukyusa abakulembeze. Naye ng'ekireeta ekyo okuluzinga the diminishing political influence of leaders. Okitegedde? Kati kiba kitegeeza nti kati nga debate no bweriwo ng'olina ekintu ekirungi kiteeke ku debate you persuade people by debate. Toforcing abantu kugamba nti ono agamba kino agenda kukola ywe kulimino. Naye koyinza okuba n'ensonga zo z'omanyi zireete wansi. Manyi bulijjo twogera wano kati nakyentegedde. For real. Nongedde okakasa bulijjo ekigambo kyogera nti President Museveni baamuwamba. Ono omusajja tewali amuyambye. Kituufu. Kunnyonnyola bantu ali yekka. Iswe ne ya UCD. Ali yekka. Mu kisaawe that is what I'm saying. I've just discovered mu program. Kamalo kuga. Nti ono omusajja tewali amuyambye. Kubanga nkizudde ng'abantu tebamanyi kigenda mu maaso. They don't know. Kubanga abantu bali green kati waliwo abalayidingira ku ignorance of the people. Kati kamalo kugamba okubawuddisa n'okubabulira ebitali. Kati kamalo kugamba ate n'abantu ne babuukire kuba tebamanyi. Olaba nagamba nawe nali tekirowoozo wanenga nti Abannayuganda okusinziira bwenda babakulembeze bali nti president abantu badde bakyamukkiririzaamu nti kyali badde kyamakulu asookadde ebbali ye asobole okutukulungamya muje bujja. Kati gwanga kitegeeza tuwali muntu agenda kola kati bano bakufunye omukisa kubanga ye muzayinza okuba nga ayina by'amanyi kati yegeeza kukubulira abantu. Naye kati bano abantu abamuliko oli bawulira nti bawadde gundi obumbi bano bazimbe factory eri balese penalty bakoze kati abantu naye bano bali luddawo balina embuzeeyi okuvayo boogere.
basomesa abantu kati kyolanje lwaki interview bwe balumba mu 9 genocide musale yavaayo ne batandika okuwandika buli wamu abo ne bapiikinga onfuna kyegamba. That is why I'm referring kwezo interview waliwo basabani bataliza bani ensi yonna nekubaganya ebirowoozo abo ne bapiikinga naye kati muzeeyi asigadde mu kiwajeeka kiba kitegeeza nti ali mugoba agenda ye yekka. That is what it means. Abasasula we bali abali mu bitongole we bali bamaanyi tibasirise kiba kitegeeza nti nabo bennyini there is what we call conscious refusal. Conscious refusal nakyogerako muri politiki kitegeeza be bantu okubanga befude nga baganya ekinaye nga mukumanya mu bugenderevu kati wakiti bavayo ne bogerere mu babuzaabuza kati kitegeeza muzeeyi asigadde mu bbanga yekka. Kati basigala mu bbanga yekka omuntu kyengamba genocide musale agende adeabulye muzeeyi nti muzeeyi eno bato togenda kugiwininga kubanga bw'obanga nti njogera mu bannayuganda bakoze eki bakaayi tibategedde demo basomese bona basomesa banategeera obulungi bw'ensonga eno bajja kukoma babere kuki kusaidiyo nozo kitegedde. Kati bano bawambye muzeeyi bakoze eki bekwese wansi wa mmeeza kyola nti abali enguzi abanoonya ebitongole abakoze eki tibajja kwogera ennaku zino basirika bakolera wansi wa mmeeza. Kati muzeeyi ali mu kwerwanako yekka tewali amuyamba ate kati ng'ensi empya lutalo lwakubaganya birowoozo kati sooli akuwininga mu kutegeeza abantu ng'alina n'obujulizi aba oluzize ki oba oluzize ebbatu. N'olwekyo nze ndowooza nti muzeeyi yali badatta ebigere n'agamba tukubaganye ebirowoozo. In fact abwajuini genocide abulye muzeeyi atta ebigere eno ensonga asooka agireke kubanga eno ensonga egenda kuba yensonga egenda nagamba abantu eno ensonga yemwanyi ensonga ntono nabagamba nti mu 2021 nti ensonga egenda okusalawo akaluka akajja mu 2026 egenda kuba nsonga ya ttaka. Emwanyi babayiza we ettaka lirivaako ki lirimuwako emwanyi kati n'olwekyo abali mu gavumenti bali mu kwaminga bali mu opposition bakole ki basanyewo omuzeeyi. That is what it means. Bamulya muddo olukwe bamukoone tibagala mubuulira. President Museveni alinga abantu babadde mu kihooro nga balina omulyango ogubafulumya ne bawera ne bawanika emikono baga tugende tulwane ne baga gwemu biri naggulawo nga yakulembedde agenda otuuka ku front otunule mabega nga bali basigadde mu kihooro oli akootinga speaker omulala akootinga ono omulala akootinga mbuzi oli akootinga penalty ogenda okulanga abantu balina justifiable. There is what they call crisis of the trust of the leaders. Mukulu kisoro sibula batuli ntumira ekitiibwa Honorable Mulindwa biri mu maaso